Anything media. Anti nga webagira nti amazzi gakulukuta gye gaali gakulukutidde. Era bwatu kyaddaaki omuyimbi Fille Mutoni yaddiganye ne bba eyali bba MC Cats. Kino kirese nga bambi Caroline Maka ali maziga amanya muzikwa Alhaji Abdunnoor Munyamisha Fikwanga nze akubuza ko gambuti eyo nali mbitundu by'eggwanga eby'enjawulo akansulye nti buli kimu kitambulira bulungi. Omuyimbi Fille Mutoni kyaddaaki asobodde okubanga ati addingana ne yali bba MC Cats. Jukira nti bano bombiriri balabibwako emabegako nga bakoze akabaga ke yali ka muwala waabwe bwe baamusanga kusomererwamu wa surprise. Banono bombiriri baasobola okubayo nga bavaayo ne bagamba nti tebaddinganye mu bufumbo wabula bagenda kubanga batandika okukolaganira wamu ng'abazadde. Era bw'atyo ye MC Cats yavaayo n'agamba nti Fille Mutoni takomyewo mu Cats Music wabula agenda kubanga akolagana bukolaganyi nayo. Fille Mutoni jukira nti yasobola okubanga ayawulira Cats Music bwato n'asobola okubanga atandika okubanga ali bwannamunigina era nga ne oba omubuukinze onoonya ye. Bwe batyo wenjogerera kaakati oluvannyuma lw'okuba nti MC Cats yasobola okubanga atandika okupepeya ne eyali muninkiniwe ne kati ayinza okuba nti akyali bwatyo Caroline Maka omukozi w'oku TV ya Bukedde era bwe batyo ne basobola okubanga bali obulamu bombiriri. Fille Mutoni yavaayo n'asobola okubanga agamba nti ye Caroline Maka tamumanyi wabula ye amanyi MC Cats nga taata w'omwana we. Bano nno MC Cats mu programu emu eyabadde ku mukutu ogumu yasobodde okubeera ng'ate avaayo n'agamba nti ye ne Fille Mutoni baatondebwa kuba bombiriri era essuubi eryawukana tebalirabawo. Bw'atyo bwe batyo MC Cats ne Fille Mutoni tubaagaliza birungi byereere tetwagala bwawukana wabula twagala baddiŋŋana omukama abankuumire.